embera bweti wefanana wano ekiteeze akakuba kakedde kutonnya nga bw'olengera akasasiro muwanvu lusozi lwennyini. So omulimu gw'okuddamu okunoonya abantu abaafiiridde mu kasasiro gutandise enkya ya leero. Sinjagala okuba nga nkutegeeza nti bw'otunuulira graders zino zescavator zonna bazirese zaadese zinaba kubanga zijja zonna weeziri. Abamu ku mayumba aga survivings endowooza zezino ennyumba ezirinaanyeewo. So you can see the distance between kasasiro and the houses. Between there is a trench, wakati waliwo omwala ogwo gw'olengera wansi awo omwala gutambula paka eri. So kati amayumba g'abantu gali just next ku kasasiro ono, era kitegeeza nti okubumbuluka okwavudde eri waggulu kyabadde kyangu nnyo ate okutuuka ku mayumba g'abantu. So abasaidi wano kitegeeza nabo bali mu risiki olw'ensonga nti neewa waluse nga naye aba abaluse zino ennyumba ziba zisobola okukola ki nazo okusaanawo. Bwe tutunuulira wano zescavators ziteekateeka kati okuddamu okuyingira, okusagula tekunaddamu tekunatandika olw'okuba namutuko w'enkuba akedde okutonnya enkya ya leero. Actually yasuze endowooza atonya mu bitundu ebyenjawulo ebyenjawulo kw'ossa n'ekino ekitundu ekirimu Kiteezi, ekirimu Lusanja n'ewalala. Kati eri gy'olengera ewalawala eri gye nkulengeza yeewali abantu gye baafudde. So rescue team is coming back, I don't know why, tugenda kubanga tukitegeera. Naye nga kati gy'olengera waggulu ye kasasiro, buli obuyumbayumba abantu gye babadde babeera ne balondalonda kasasiro ne bakola biki ebicopa ebikebe byonna. So these ones are journalists, bali mu kukola abantu embeera yonna esobola okubanga ebatuukako. So twagala okusasira people, abantu ab'enganda abafiiriddwa abantu baabwe mu mbeera eno. Kibi ddala. Families ntegeddeko zikyanoonyeza ddala abantu baazo. Nkulaze nti excavator zizo zitandise okukkirira esooka yiri naye na wezirina okuyita nawo si wangu olw'okuba nti amayumba mangi. Zina kwenyigiriza agamu baagamenye nawo, by the way amayumba agamu baagamenyewo agamu baddaye simenya kumanya actually gavumenti egenda kukola to these people ng'ennyumba ye baagimenyewo. So you can imagine ennyumba yo nga baagimenye excavate eyitewo naye nga gwabadde tofunye buzibu mu mbeera eno kati nga bakusenze so nakyo kirala, nakyo kizibu kirala. Excavators zino nga bw'oziraba so sekiridde za polisi ezimu za companies ezirima enguudo kati ng'eyo ya kati ate eri ya polisi n'endala nyingi. Road mayor abaddeko wano avuddewo yakagenda kati naye abadde naye nga kwegamba si musanyufu gavumenti esirisa, tenaba kubaako statement ya gavumenti, tenaba kubanga evaayo. Tetunalaba prime minister, government prime minister abamukkiriza asobole okubanga ayitako eno oboolyawo asaasire ku bantu naye nti prime minister tenaba kubanga ajja. So webityo bwe bifaanana. Njagala okulambuza katundu kano mpola sokubanga otegeera kyengezaako kubanga nkugamba simanyi ngenda kubuuza ku batuuze kasasiro ono eno eri emaze emyaka emeka naye nga kyolina omumanya embeera bwe. So ogwo gwe Luwonko ndowooza, I don't know oba ye area ya kasasiro gyeyina okukoma then ewasigadde oba yewaabantu simanyi, naye trench mpanvu zolaba abantu bayimirira mu bikomera byabwe ne bayiwa ebweru. So I don't know how simanyi kituufu kikirimu, simanyi butuufu bwakyo naye nga kyolina okumanya kyekyo. Yeah, excavators zizo zigenda mbadde ngezaako okuba nga nzikulaga esoose egenze n'eyokubiri negenda n'eyokusatu so kati eyokuna yino naye esituse kwegamba zikira. Babadde bakyaganyeyo abantu mukadde kano wetukoledde story no oba woogirabira naye nga okuzikula oba okunoonya abantu kugenda kuddamu okutandika saawa eno yennyini oba nga menti kuzzeemu saawa eno yennyini kubanga excavators zizo ziri mu kukkirira nga zigendayo. Yeah.
kyensobola okubanga nkutegeeza mukadde kano ketulimu kennyini embeera wetu efaana bano batuuza bawangalira mu areas mu bitundu bino